Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ntwala omukisa guno okukwaniriza nate ku platform yaffe eno eya Nurain Islamic Online School kutubeera nga tusomera Qur'ani ey'ekitiibwa. Tutambula ne aya era gye njagala obeere nga oginywereza ddala, egamba nti walaqad yassarna alqur'ana lidhikri fahal min muddakir. Allahu jalla waala yamala dda okwanguya Qur'an eri buli muntu okuba nga agisoma, so kiva ku maanyi g'otadde. Walaqad yassarna alqur'ana lidhikri fahal min muddakir. Taddemu naam. So kati wetutuuse kati tuli ku nnyukuta oba tuli ku empeerezi oba tugiyite sayini, akabonero akalaga okusirika oba okupoozinga oba okuyimiriramu ku nnyukuta kw'oba okasanze. Naam, nabagamba eno sukuuni si mpeerezi wabula kabanga kabonero akakulaga nti awo yimirirawo, kuno tekuli ki, tekuli mpeerezi. Naam. Kati tusooka ne practice line yaffe esooka ne practice eno. Naam, netubeera nga tweyongerayo ku darusu yaffe ey'olunaku olwaki olwaleero. Naam, somemu. Aha. Ta. Ta ain. Naam. Naam. Ta. Aha. Sam. Sam. Bal. Bal. Aha. Ho. Hok. Huk. Aha. Aha. Wis. Wis. Aha. Swaf. Swaf. Aha. Dar. Dar. Ra'u. Dar. Naam. Waneno tubadde mu practice. Kati topic ey'olwaleero eri ku nnyukuta zino eno. Naam. Nnyukuta eya ba'u, daali, jiimu, aha, Qaf, qaf neki? Twa. Ne ta'u. Weetegereza darusu ze tuyiseemu tetunnalaba zo ezibeerako sukuuni tuzisoma tutya? Naam. Kati ze ennyukuta zaawukana ku nnyukuta ezisigadde we zibeerako sukuuni. Njagala weetegereze bulungi. Naam. Twagamba nti empeereza ez'Oluwarabu tulina fataha, kasira neki? Ne dhamma. Ne dhamma. Naam. Netuwa saundi ya a, netuwa saundi ya i, netuwa saundi ya ki? Ya u. Eya u, netuwa saundi ya i. Naam. Siba guli? Naam. Kitegeeza nti bwe tuba tugoberedde empeereza ez'oluzungu tulina a, e, i, o, u. Naam. Kitegeeza nti mu Luwarabu twagamba Oluwarabu lulinako a ne i ne ki? Ne u. Terulina i ne ki? Ne o. Ne o. Naam. Ku mpeerezi. Tuli wamu? Naam. Naam, kakati wano ba eriko ki? Eriko Eriko sukuuni. Mu nsoma eya bulijjo nga gye tumanyidde nti olina sirika, twagisomye nti eri ki? Ab. Naam. Kati tuli mu nsoma eya Qur'an. Naam. Mu nsoma eya Qur'an ennyukuta eya baa'u ne daali ne jiimu. Naam. Bwe zibeerako sukuuni eno ogiteekako empeereza eya i, eya e. Naam. N'osoma nti mu kifo ky'osoma nti ab n'ogamba abe. Kategerekese. N'osoma nti abe. Naam. Togisirikirako nga zino ennyukuta endala n'ogamba nti sam, bal, huk, wis. Kati wekituuka ku baa'u oba daali oba jiimu ogamba abe. Oteekako i. Oteekako i. Naam. Naam. Oba oteekako sound eya e. Eya i. Eno. Naam. N'ogamba nti abe. Tuli wamu? Naam. Aha, n'osoma jibe. Tukalabye? Ji? Be. Jibe. Naam. Aha. Sube. Sube. Aha. Ibe. Ibe. Aha. Ube. Ube. Tube. Na? Tube. Eno taa'u. Tuti. Aha, eno taa'u yo teri mu zino zino eno. Yo osigala okitaddeko ki? Sukuuni nga bulijjo n'ogamba nti tut. Tuti. Na? Tut. Tut. N'ogisirikirako. So kino kitegeeza nti si famire yonna ey'ekibaafu nti olina gisoma bw'oti. Kino just kikola ku ki? Baau. Nozisigala nogamba nti tut. Naam. Khath. Naam. Ezo zo zisigalirayo, oteekako sukuuni nozikola ki? Nozisirikirako. Ndowooza kategerekesaako ku baau eyo. Kati ne ku ddaali era ogenda kukola kyekimu, osome qade. Naam. Tosoma qad mu nsoma ya Qur'ani, ogamba qade. Aha. Dude. Dude. Eh. Mide. Mide. Aha. Hade. Hade. Eh. Lide. Lide. Eh. Rude. Rude. Naam. Nga tulabye nti baau baganda be tobasoma nga baau ku sukuuni, neddaali muganda we tomusoma nga ki? Nga ddaali ku sukuuni, naye asigalirayo nosoma nti udh. Naam. Zaali yo olina osirikirako, just kikola ku ki? Ku ddaali. Naam. Eno osoma udh. Naam. Aha. Qadh. Eh. Fadh. Eno zaau. Aha. Faz. Faz. Tuli wamu. Eh. So baau daali olina otuteekako e. Naam. Abe, jade, fade, qade, qabe. Naam. Eh, kyekimu ne jiimu. Tuli wamu. Nojja nosoma baje. Naam. Aha. Naje. Naje. Eh. Jaje. Jaje. Faje. Naam. Fije. Fije. Aha, ino hau. Aha. Fih. Fih. Naam. Eh. Fih. Fih. Aha. Suje. Suje. Naam. So ekyo kitegeeza nti zino empeereza essatu okuli eya ba udaali ne ba ba udaali ne jiimu, oteekako empeereza eya ki? Eya i. Wekituuka ku sukuuni. Naam. Ennyukuta mmeka? Ennyukuta ssatu. Ba udaali jiimu. Kategerekesaako. Kati tulina ennyukuta eya qaafu neki? Ne taau. Kati zino ennyukuta zo bw'oba ozisoma oteekako empeereza eya ki? Eya o eno nga kuliko sukuuni. N'osoma otya? N'ogamba laqo. Naam, osoma otya? Laqo. Laqo. Aha. Hako. Hako. Eh. Muko. Muko. Aha. Hato. Hato. Eh, ta'u. Hato. Aha. Tato. Tato. Eh, eno vwa'u yesigalirayo. Nosoma fidh. Fidh. Naam. Naam. Eh, nosoma fidh. Ate webeera ta'u ebeera tut. Naam. Ate togitwala nga ki? Nga ta'u. Kano kenjagadde tubeere nga tutegeera. Zino ennyukuta zino zeeyawudde. Naam. Bw'oba ozisanze nga ziriko sukuuni ng'osoma Qur'ani bw'otyo bw'olina ogisoma. Baa'u, abe, jibe, daali, qade, dude. Naam. Jim, jaje. Kati qaafu ne taa'u n'oteekako o. Haqo, laqo, maqo. Naam. Eh, so bwe tutyo bwe tulina okuba nga tusoma ennyukuta ezo nga ziriko sukuuni. Barakallahu fiikum wa jazakumullahu khaira. Allahumma allimna bima yanfa'una wa anfa'na bima 'allamtana. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.